Sente wa chivine chigata wa kulemezi wa government ya zevi tundu masikatige guange. Nangaya sente wa district ya Rengo, George Mutabazi. Ategeza nti obwavu obwesimu kitundu cha kulembera buvudde ku bakulembeze abati okunenya bakulembera. Agambye nti kyewuunyisa okulaba ng'obwavu n'obugayaavu obulemedde mu kitundu kya masekkati g'eggwanga butuusiza n'abamu ku bantu okuba nti bakyali bw'envunza abamu kyebatunuulira ng'ekikolimo. Wano sebe wali basinga okubeera bulungi bwansi abakulu abo tewali ayagala kugamba ku bantu kubanga mwagala kalulu. Musaba akalulu naye it is on record that you are the destroyer of this community, of this central region. I cannot be a leader for 5 years and leave people without toilets. Kuli mkulembeze ekiko. Temana byenfuze masaka. Oh God. Bino Mutabazi byogeredde mu lukiiko tamiruka olw'ekibiina ekya Uganda Law Local Governments Association olutudde ku kitebe kya district ya Buyikwe era nga lwetabiddwa mu district 21 kweza 24 ezeegattira mu kibiina ekyo. Abakulembeze balina ebiteeso bye bateesezza nga basuubira nti bino bye by'okutumbula ekibiina kyabwe omuli okuyamba ebitundu byabwe ebikyakula okubissa ku mitendera gy'ebibuga okwongera okulondoola ensimbi gavumenti yassaawo okuyamba abasenze okwegula ku bannannyini ttaka. Amabanja agali okuva lwebali nga bamaze okusalako n'okutuuka kaakati bagasasule gonna tugende mu maaso. Omwogezi omukulu abadde kiwanuka mu nsi omu ku beebuzibwako ku nkola ya decentralization ng'ono ayogedde nnyo ku bitundu bya Buganda engeri gye biyinza okufuukamu eddungu singa abakulembeze tebavaayo ne balwanyisa ekitema bibira. Omusana bwe gukwokya ffe tetubangako wano na temperatures zituuka mu 37 naye kati it's a common thing oga musana nga gukwokya nnyo. Kyogeza ko gamba kulemeddwa okuzizaawo forest cover. Abakulembeze bangi boogedde ku mabanja g'ekibiina abamu ge baganya okusasula okuli mukono ebanji b'obukadde obusukka mu 35. Omanyi bulungi mukono yasala kuvuma. Twasigaza amabanja gonna gonna kati bano batandika ku clean sheet. Tabamiruka gaddwawo ssente w'ekibiina ekigatta oluga mu Uganda yonna era nga ye central district ye Jinja Gulume Frederick ng'ono akubidde abakulembeze mulanga okwesiba ebbiri nga boolekedde okuddayo eri aba abalonda nga babalaga ebyo bye bakoze n'obutatiirira bibiina byabwe ebyabawagira okujja mu buyinza. We must ensure monitoring of government programs. We must also look at local economic development. Mukasa Chivumbi, yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.